tusobola okuteekawo ba standby chairpersons abakkiriza mu nkyukakyuka ti embeera yonna weekyukira bweti be bayingira entebe. Okuna lwa ssabbiiti ewedde minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafael Magezi yategeeza nga gavumenti bweyongeza ekisanja ky'abakulembeze b'obukiiko bw'ebyalo ennaku endala 18 nga gy'emyezi 6 nga gavumenti erumiriza nti erina ssente ziteekeka kulonda kuno. Kati guno mulundi gufuusibwa gwakusatu nga gavumenti ekola ekintu kyekimu bw'ekiti wabula bannayuganda ku mitendera egy'enjawulo bakirabye bulala. Uganda bagamba okulonda kweru siwa takugenda kuba ekisanja kino. Ne balowooza nti nali njogera bigambo bya bufuzi. N'amazima gali nti basentebe kyenyinza obagumya ekimu tuleme kola bya bufuzi. Omulembe gwe tuliko gwa Amami Museveni tegulumirirwa ku bantu, tegulumira bannayuganda. Wabula gwo guba n'ebyagwo bye gwetaaga okuteekesa mu nkola. So bagenda otunulamu nga basentebe ssaawe tebagatta ku ggwanga. Ye nga Amami Museveni tebamugattako. Wankubadde mulimu ebirumira. Neze kisinga okunnumya omutwe ate era lwaki ngamba nti kisinga okunnumya omutwe mulaba abamu abachairman b'ebitundu abo lwaki balya enguzi ne batunda ettaka eritali lyabwe ne bagaba emaali y'abamulekwa nti amanye ekiseera ky'ekitono ky'agenda kubeera omukulembeze singa nabo babeera ku ttaani nti ya myaka etaano namanyi tegenda kulembera abantu emyaka emeka etaano. Bano bagamba nti Mwami Museveni atya okutegeka okulonda kuno kubanga ku gulawundi ayinza obutakwasaamu. Mwami Museveni olwaleero singa ategeka akalulu ku bassentebe abawera 5,000,000 ayinza obutafunako wadde omu. So kati nabo nga gavumenti okulembera Mwami Museveni balina okutya tisinga bagenda mu kalulu essaawa eno nga population esinga okuba ennene ekkiriza mu nkyukakyuka ekulembera Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti wa NUP tagenda kufuna mu ssentebe n'omu. Yandibadde yabadde Uganda kubanga otunuulira LCs omutwe okubagamba nti bafuna si kubafuna kokka butunde ba LCs abasinga bafuna ssente mu bintu eby'enjawulo n'oba ofunafuna buno obaluwa olunaku wa LC asobola okukola nesene esugana omuntu w'omu office nolwekyo bino ebyokugamba omutwala abamu ono balc tebakunoyo nayo kubanga walaba nga tekukola ki abamu batubulidde nti bannyini ntebe b'ebyalo abamu baafuuka babbulooka b'ettaka mu bitundu gye babeera kalenga mu ngeri endala eby'okwongeza ekisanja kyabwe nakyo kifuuse ekizibu kyakubiri. Okuteeka n'ettaka twabenga owa LC omulimu gwe kujja kuwitinensinga so sigamba nti nebateeka kuleeta hedi eya LC kubanga otunuulira bano abantu bano abasenguddwa oba abakubiddwa mu Lubigi, Kabulengo n'abalala Uganda ogenda okwesanga nti buli muntu yenna alina ebbaluwa LC nga etiko omukolo gwa chairman nga teyagiwandiise nga akulaze nti no oli wa democracy ettaka lino nga bw'oyagala nye ne manejja nejjawo abantu abo so esitonal mistakes ezikoleddwa twali badde nga gavumenti is owning 100% naye kati gavumenti ye kugamba nti LC baakola ensobi so bakijjamu nolwekyo ndowooza gavumenti tiyandibadde ekola ekyuzeemu kuteeka n'ettaka chairman LC bafuuke nga just bawitinessinga witinessinzi transaction okuba ku muntu aguze n'oku muntu atunda. Isaac Asali Keith nga munnabyabufuzi atubulidde nti y'omu ku baali bawagira bassentebe b'ebyalo bano okuggibwa ku nsonga z'ettaka nga gavumenti bwe yali etesitese gye buvuddeko. Ekyo kituufu actually z'omu ku muntu abaagala propose eyite kubanga otunuulira LCs abamu mulimu aba LCs abakola ebintu ebituufu naye aba LCs abamu ye afa ku pasentage kyafune kutaka kikosa obuweereza ne ku mulembe gwe tutambulako gwa Mwami Museveni tulina kwenyweza kulaba tutya omuntu wafuna service tulina kwenyweza kulaba tutya wetugenda okyusa obukulembeze ne bwe tunaatula mu nteekateeka za Mwami Museveni nga ye bwazaga kuba ze nteekateeka za Mwami Museveni ne minisita Rafael Magezi tezigatta ku muntu wa bulijjo. Ate ye Kasule Emmanuel asabye gavumenti okubeera enneegendereza ku nsonga z'obukiiko bw'ebyalo kubanga amaanyi ge bulina mangi nga gavumenti eyinza okubategategeera. Ebiteeso bino byandibadde nga bikomawo bikaluubiriza eggwanga ne baddamu ne babiteesaako paalamenti nabagamba nti ssengejjero ly'ebyo ebiba biteeseddwa liri ku ŋŋunta ne lituwa ekintu ekiri kukiwale nga kigenda kukolera bannayuganda olwaleero etteeka eryo libadde libobya abantu. Abamu ku bannannyini ntebe b'ebyalo basibe gavumenti okukendeeza ku buwanvu bw'ebiseera by'amasomero bive ku ttaamu 3 bidde ku ttaamu 2 nga bano bagamba nti omutwalo gumu gwe bafuna buli mwezi tegubasobozesa kuweera baana baabwe wabula munnabyabufuzi Isaac Asali Keith bano abaanukudde. Nolwekyo bireeta okugamba nti ngolwokuba nti ttaamu z'amasomero
nti bafuna sene njono nti tamu zikendele echi batisabe nga bana Uganda mwana Uganda bafala tamu zino mtu zi imba ye mungu gato fundese zwena zetunanaka nyeko nga Kenya, Rwanda, Tanzania ulaba kakula bakula mtamu zibili nti tamu yokusatu ulaba tino mzada waya kiswa school fees tano na kweteleza atesi tamu ni guwako nga tani mkumunye ndala so echi wana Uganda mwana na chiba nibadewa sawa ukulaba matutusa kaluchi wa ukulaba na tamu zibela bili mwa No siba LC, LC ba nebu kuche kwa sawe kwa sani papuna sene tunu. Wapapa bagala nye kuteka gabende kuninga, ebo ungeze. Kuzi chemba sabachimu, banywezewe banyweleza. Temata wanakono nabude genda kona vya mfuzi mbu kweka la kasa. Tunyweze bunyweze chituwa nyweziza, fitwe teka tekele akalu bili abili mmukaga, kuchusa government. Kate chitindi idua kwe kulaba dio, kulonda kwa banda njini ntebebo buchiko webi alwe, kulibela wo. Ni wankubadaba mkubasente webi alwe, obevuma, echokubalwe samuzi ya fesi.